omanyi nti mu ghetto mwana mulimu talent nyingi nnyo ate tusinkana abantu bangi nnyo ab'enjawulo abatugattako. You understand? Kati ng'omuyimbi of course ng'olina talent osobola okubeera ne vibe. You understand? Kati nze okwepicha just bwe kitwale nti akabugumu eno mu kafunda ulira obuwombi bwa kafunda ebyana tubinyigiriza mu kafunda kiribu mu kafunda. Amanyi bampita Young Levy, the dancehall prince himself. Yeah, and the dancehall general. At the same time, the writer, songwriter. Nze ndi mwana nzalwa ya ghetto. Mbeera mu ghetto z'Ekisasi, Dongozoni, Kansasi, Kasa 7, Ekamucha mbeerayo mu Kikete, mu Kinubi mbeerayo wano, mbeera mu ghetto zaamu Kibinika, you understand? Mu Kifumbira mbeeramu, you understand? Lwaki mweyiga okwekwasa nti muli baana ba ghetto ng'olabika ng'omwana wa birodi? Nedda, just obuba butonde. Buba butonde bwa muntu. Kyova olaba omuntu asobola okubeerawo. Tetwekwasa kyetuli, ekyo kyetuli. Kubanga sobola kugamba nti ndi wa mu ghetto ate nga ebyaddala ebituufu. Wemanga nzaalibwa mu ghetto sobola kugamba nti nzaalibwa mu Yenga. You understand? Omuntu wa ghetto yabeera atya? Omuntu wa ghetto bagamba ye muntu abeerawo n'akula baka tugambe ku kisa kya Mukama. Yamani katubuzeeko ekibuuzo kiwulidde. Ekibuuzo tandika namanya go tuwe answer. Yeah, bamise Rocky Thunder omuka straight out of Thunder Music. So nze nsuubira nti omuntu okweyita omwana wa ghetto kwe kubanga nti ozaaliddwa mu ghetto, oyinza okubanga ozaaliddwa mu ghetto obanga okulidde mu ghetto. Kyekiba kikufuula omwana wa ghetto kubanga oba oyawukanyeeko abaana b'e Muyenga, abaana b'e Bukoto oba obaawukanyeeko oba kitegeera anko. Mu ghetto kyekibeerayo kirabeereye. Mu ghetto wabaayo kuyiriba ekyenjawulo ku baana b'e Muyenga. So omwana wa ghetto abeera nga akula nga ayiriba anoonya ekyokulya biki kitegeera. Naye omwana w'e Muyenga tumusuubira nti ajja keera ku makya dadi abikole. Kitegeera. So webityo biba. Anti bamise skater man. Chemeza. Musajja omubazi. Wakola ku lwazi. Sijja nkola tata. Wakulira ku lwazi. Sakulira. Mu ghetto wabeerayo ki? Mu ghetto wabeerayo ebintu bingi. Tubonaabonerayo nnyo maani. Tegeera tubeereyo maani. Kyoba omanya nti tetulya na kyaggulu. Tubeera mu bukomando era obumanyira. Bukomando just tulyamu era kayala. Kati olina girlfriend? Nali mulina olwatuuka. Mbeera. Nali mulina nga bumanyira embeera. Sisobola mumanaginga obitegeera. Ebbanga lye wabeerako naye biki bye wali omubeezaawo? Amazima amatuufu. Kakomando ka lwazi? Akakomando yali taluma. Kuba ffe twali balumi ffenna. Girlfriend wange nayeera. Nga naye akwaca? Nga biruma. Ebyaddala? Ng'aluma. Kitegeera. Kigambibwa nti mu abaana ba ghetto olemererwa okulya naye nga girlfriend omugulidde essimu ey'akabi. Alidde ebyakabi naye nga gw'oli mukulu mwa njala. Amanya n'eddoboozi bampise Kimu Machema. Wenjogera ku ghetto obudde obusinga kitegeeza creativity okuva eri wansi kwegamba ng'omanyi obwavu buluma kuba kuva mu bwavu oli wagamba ghetto kisookera ddala buba bwavu ate omanyi obwavu mpologoma buluma. So oli wagamba ndi mwana wa ghetto mutuufu abakulaga haso zayitamu ebisinga omuzadde asobola okugulira empale sati n'ogiya wa neighbor oba kitegeera kidomulokosa kya neighbor baafu mugabana nga obimanyi kweya kuyambagana obuuka myala school fees olusi tosasula tamu eno gisoma wano tamu ejo gisoma kusomera eddala ate ogenda okyusa. So mu ghetto tusobola kungamba tusobola okumanaginga girlfriend. Lwaki? Ekisookera ddala sente z'olina tezipangisa na nnyumba. Okolera olunaku omutwalo ogutema ate mufune za Land Road obiri muganja kuleeta nenga si byako. Lwaki mubagulira amasimu agakabi mwenga temulina n'amasimu? Tetukikolanga kyekiyongoozi gyewe zigigula. Ate oyagala kungamba noono omusajja wa ghetto. Ono lwaki abeesibamu? Ez'enviiri za mmeka? Yo amanya Slim Tower. Ghetto nze kati mu bufunze so kitwala nti
kuba kupambana nga bumanyi biri supu sila nga bazimanya abaye basinga yona kamocha kyobula banzireyo ku point ya Levi yayogeddeko yagambye nti okufaanana ekintu just buba butonde so okuba nga nfaanana nga ave muyenga nga neva wansi eri mukamocha mu kibinika nenga just ebiseera ebisinga kati nike tuyina oluusi ke tweteekamu ne tufaanana ate nga abayina ennyo njagala ombulira amazima nti oli soba. Well, isn't it so bad, man? I'm talking about Masasiga Fika, they are representing. Chukulu straight out where I'm come from. In a ghetto, Rambo to living, I tell you no mania. But it's so hard, sometimes Nenga told Mbogonda, Butia. Omwana wa ghetto ya singo kuwa mugeze city. Yeah, man. Alino kumanya mazeka atia watena wagena sabaka chakulia. Abula inokera kumacha ilibe wafunye bahati lwasa agenda fate mando amanyeri kale chemisa na nchijewa nacho bachifuna echegulo batachifunye bachifunye baiza baba inokaluma mubo kitegera oyagala bera ngaka bakumbulamu ate kabakolwa kimwagala nze njagala bera ngakezi west Masasi Gamfirika nze Masasi Gamfirika tewegomba kabakumbulamu bo mwegomba byayimba kuba nti yakikuba ali mu life like from ghetto to somewhere kitegera ana ku inspiring inze kezi west Masasi Gamfirika tugende omusajja ono bangambye gwali emabega oluyimba lwa gravity. Yes sir mukama emboozi etandikira wa era ekigambo kikutomera kitya kwepicha nga omanyi nti mu ghetto mwana mulimu talent nyingi nnyo ate tusinkana abantu bangi nnyo ab'enjawulo abatugattako you understand kati ng'omuyimbi of course ng'olina talent osobola okubeera ne vibe you understand kati nze okwepicha just bwe kitwale nti Bobi Wine yakera ku macha nayimba oluyimba baluyita Kiwaani nakitondawo nakera ku macha n'agamba bada ekibeerawo kitegera bwe kitwale nti nakozesa art n'ekitone Mukama Katonda kye yankozesa sijja kugamba nti just oba kitegeera tumenyemenyere mu buzannyo ki obuli mu kigambo kwepicha obuzannyo okwepicha bwe kiwulira kuzanya tepo yama wala bwe kiwulira mu mind yo kyekuwa bwe kitwale nti kyo kyolowooza yaman wali wandise oluyimba olulala enyimba mpandise nyingi naye nga si hiti eno ye hiti yange esoose. How do you feel? Mpulira amaanyi mangi nnyo era nga nkowoola buli muyimbi ali eyo yenna ajje tukwatagane. Bagamba oluyimba lukuwamula. Oluyimba anti nga mwekugambe nkunyonyodde bulungi nnyo nti kati mu dictionary weba ya Luganda tosobola kusanga mu kigambo ekyo. Kitegeera? Oli muki? Bwe kyomanyi nze ndi musajja Munnayuganda. Tribe yo? Tribe yange? Ndi musajja Munnayuganda. Kuba ekigambo kizoba mu Luswayiri nga tetukimanyi. Kale gabazima matuufu gali nti bwe kitwale nti oyo art kubanga art yenayina mu music aba akola amakulu yandastand. Lwaki owaayo endongoyo n'ogiguza Gravity nga naawe okyabonaabona onoonya hit? Yaman, sijja kugamba nti mwana ntuukiridde nti buli kimu kiri bulungi gye ndi naye nga bw'omanyi nti mu ndongo si nnyangu you understand. Ate ng'omuyimbi atandika mulimu kye bayita okukola saddaaka you understand. Saddaaka wenjogera ku saddaaka kiringa saddaaka kintu kinene nnyo. Kiringa wona kati nga omanyi sitaani asaba saddaaka. Sitaani tasobola kusaba kintu ky'otayagala you understand. Osobola funamu kati luno luyimba okuluwa Gravity omutujju you understand. Nange nakimanya nti tusobola okunkolera naye bayiza nga wendi saawa zino amaanyi sigalina ngaago omutujju kitegeera okusobola okupika oluyimba olwo lusobola okutuuka mu matu g'abantu you understand. Naye twekukola ekyo kiina kye kikwongerako era kinkoledde nnyo. Alina wakwogerako muganda wange mwagala nnyo era njogerako bambi mbiginga up era nange obujulizi mbufuna mu bantu. Oluyimba luno kiki olufunyeemu? Kale ndufunyeemu okusinziira nga bw'omanyi nti muganda wange Gravity buli wagenda ku TV nanjogerako nti nze namuwandikira oluyimba olwo abantegeera n'abatannamanya oba n'abatamumanyi banfuna balwa n'okuntuukirira so that mbakolere nga kye namukoledde. Olina abayimbi abakutuukiridde okugamba nti tuwe ku luyimba? Bayimbi bangi. Yogerayo nga bana? Bankubira. Ebyaddala. Mulimu be tumanyi oba neera okyali mu saizi zo?
mulimu bwe mumanyi ate mulimu n'abalusaizi zange. Nero oyagala bawandikira lwakuwemula. Naye nga teruwemula gwe kyo kiri mu bwongo bwo nti ruwemula naye nga teruwemula gwe mbulira wonna wonna. Oyimba music kikaki? Nze nkuba reggae raga dancehall. Ezo zi reggae dancehall nkubiremu line emu. Zi reggae dancehall line emu. I'm the girls, them provider of it make you sweat. I and I man of it make you wet. No 50-50 loving girl without an extent. Just to make you happy, girl is not me problem. And me say all night long, hardcore loving. Member say me got your heart and soul. Non-stop loving, baby, always. X amount of loving, girl, sexy body, good girl, you are me co-driver. Enough in you, in me armor, beam. I saw me cry, hey, for the good body girl. Them look how the girl, them body good, I mean, no so crying for them. Kora nseriwa, fetwabuze. Yeah man, they were the best, muganda. Kati kora nseriwa, kora se gamba, yo. Ebyana tubinyigire no mukafunda kiribubi no mukafunda akabugumu eno mukafunda ulira muwombi wa kafunda ebyana tubinyigire no mukafunda kiribubi no mukafunda akabugumu mukufire no mukafunda nwase ogala duguza nyolo jalweguza Ayagala je kati mwana buli muyimbi aliyo ategere nti Prefila tuli Bukoto Blaze Touch Young Levy Wolipa artist yona joli mwana jangu byakafunda byakunyiga era biri related ne kwepicha andi je okuche bayito kutambuza obulamu bw'ensi eno yaman kugamba wandi tunyumisa obulamu bw'ensi wandike enyimba zo titles ezimu jasotemako obutemi muganda wange gwe kyewomanya nti tulina kukuba bukubi muganda wange kubanga abantu balina ebizibu bingi naye ate ffe tubeerawo ne tubasanyusa ne tubeerabiza ebizibu. Njagala osinzire wano ogambe ensinto omusajja yakookya ssente n'azimalayo era mwateesa ssente mmeka? Omusajja yampa ssente, you understand? Gamazima ssente yampa. Oluyimba n'alugula. N'alutwala. Ne mukola agreement. Ne tukola endagaano, you understand? Naye ate era wabalabanga ekintu kimukolera, you understand, erina gyali naye tekigaana kudda nampa akasimu kubanga oluyimba mwana maanyi number one, you understand. Omuntu wagamba media zonna lwe luliko kitegeera ne buli wakuba ekivulu n'asindikira mwana bulipo mwana ndabira ddala nga muganda wange myeye yagala bukiripu byokka oba n'ebisawo by'essente n'ebisawo by'amajja muganda wange. omuntu wagamba nti otandise okukolima oko tekuba kolima tekuba kudaala just tubadde tuwogeramu anti okumugamba nti owaye nange jangu osiime just ekyo nkyogera then kibeera kusalawo kuba kukwe okusookera ddala Gravity wamusangawa nze okusanga ne Gravity gali manyi ga Bless Touch producer wange yaman kyali kitya yatusalako wano then mu nnyimba zonna linyina Bless yawulira mu content nagamba oluyimba luno osobola Gravity asobola olukola, you understand? Kati Gravity yajjanga aze kukola luyimba lulala ye project ndala nnyo then wano mu kutusiibula Bless nayogera naye namuzanyira mu tune yange kitegeera Gravity n'asiima naye nga tegali maanyi gange gali maanyi ga Mukama Katonda na Bless wange producer. Olunaku lwe bakugamba nti Gravity ayagadde oluyimba lwo weebaka? Nali sisuubira nti ajja dwagala kitegeera nasubira nti ajja dwagala naye ate we yakyagala kale kyansanyusa era nasanyuka. Oluyimba lukubye abantu bangi balutegedde abeewo mwe balutegedde luno oluyimba okwepicha mu nsi yonna kati si bwe wange bokka naye mu nsi yonna. Wali obaddeko awo abantu nga owulira tebamanyi gwe yaluwandiika naye nga bakulitisizinga ku luyimba olwo ne bataano bange balina be bagamba nti taano wange yawandiika oluyimba olwo bamanyi n'okulwana nga bawakana kitegeera abamu bawakana abamu bakkiriza kitegeera naye nga olina wali obaddeko abantu batandika olukubaganyako ebirowoozo nga wooli nga tebamanyi nga gwe yaluwandiika kumpi buli lunaku abantu bo balwogerako ki buli omu ayogera bibye. Why? You understand? Esumalia gye wakulira oluyimba lwatuuse
Somalia eh Somalia jiruli ninga gye wakulira gye nakulira muganda ekigambo okwepicha kiri mu Somalia ate kiri mu Somalia ekigambo okwepicha gwe kyomanya kyolina okumanya nti ati you understand bagamba bagadu baninga kinakuyisa kitya tebasobola kulubaninga olw'ensonga oyo naye asuubira okulubaninga oba yagala olubaninga yajje alete obukakafu olulaga nti luwemula you understand